Gwe walabyeko ye mwana omuyizi yeebagala musu. Olwaleero lwe lunaku lwe nninako enteekateeka olw'enkya sirulinaako kumanya. Ensi eno n'okujjula kwayo tekuli kyange era mpitamu mpite. Newankubadde obugagga n'ebisanyusa ku maaso bijijjudde wansikko ne waggulu. Buli kadde enkuyanja y'ebizibu embonekera okuva emabega ne mu maaso. Kale siyinza kubeeraawo nga sirina kweraliikirira. Ku birungi ebiri mu nsi eno by'okozesaako by'ebibyo, by'oliddeko by'ebibyo era ne by'onyweddeko by'ebibyo. Abafuzi bangi bawa ebiragiro eby'okuliisa abalya mmere akakanja. Babiwa leero ne babiwa n'enkya naye ate tebalisobola kubiwa lubeerera. Kituufu ensi tugijjeko amaanyi kubanga buli omu munnange kyasigamu era kyagikungulamu. Olugendo lw'ensi okulwabulira lutemya lwaliiso nga mpawo gwe bakubidde kagombe oba okumusibirira entanda. Nze Kanoonya Juma.